emirandira gyagwo. Kakati olunaku olwaleero, Munnayuganda ggwe oba nze, tutunuulidde Museveni ng'ekizibu kya Uganda, naye tulemeddwa okumanya baani abawa Museveni support okutufutubbalako. Museveni kyekizibu kya Uganda, nzikiriza, naye ate waliwo ekizibu ekikuumiddewo ekizibu, ate ng'ekizibu ekikuumirawo ekizibu kyekiba ekizibu okusinga ekizibu. Omuntu yenna anajjawo omumpembe Yoweri Kaguta Museveni, olina kusooka kumwetoolola baani baakolagana nabo, kubanga abo baakolagana nabo baamummwe era bakuwa essuubi nti enkya ŋŋenda ziringa ng'embazzi. Ensonga za kuggyawo nnakyemalira. Ensonga za kukomya kulya nsimbi za muwi wa musolo mu ngeri y'olukujjukujju. Bannayuganda bamaze ebbanga nga bagamba nti, "We are removing a dictator," ne bateebuuza, muggyawo dictator, naye ate abamukumidde mu buyinza mubamanyi? Bw'oba nga gwe opposition ojja n'ogamba nti tujja twagala kuggyawo dictator, n'otasooka kufumiitiriza nti ne dictator amaanyi ge gali ludda wa? Gayinza okubeera nga tegalimu ggwe omuntu wa wansi ayagala omuggya mu buyinza, naye amaanyi ge gali nnyo mu Paalamenti, si ku babaka abali ku kaadi ye NRM, wabula ku babaka ba Paalamenti abali ku kaadi ez'opposition, nti bw'olaba nga basajja bakulu abali ku ludda oluvuganya gavumenti bavayo ne beesoma mu public nga bakugamba nti twagala kuggyawo dictator, naye ate ng'owulira envuuvuumo muli munda nga bakukuta nti gundi yasisinkanye Mwami Museveni ne banywamu akacaayi, gundi aweereddwa obukadde bwe buti ne bwe buti olw'okuba nti adde ku mulamwa oguwaga ebikolwa bya Mwami Museveni. Awo ye waaba ayagala ggwe owa NRM ne bw'otamuwagira, ne bw'ayisa ekintu owa NRM n'atakissaako sitampu, owa opposition n'assaako sitampu, ekyo kiba kiteekwa okuyita ewatali na kwebuuza nti abantu bangi babadde batwerimbikamu, kumbe ate nga be bawagira enteekateeka z'omukulu ono okusigala nga zigenda mu maaso. Omukulu olwaweereddwa akasiimo k'obukadde 500 ke kaasiikudde abantu emmeeme ne beebuuza nti ate akuvuganya omuwa otya akasiimo k'obukadde 500, omwebaza ki? Kitandiseewo okulaga nti ekitegeeza mulimu abali mu ffe naye nga si baffe. Kitegeeza waliwo abatulyamu olukwe, wano atulaga face ndala kumbe eri ebikolwa bye birala. Ky'ova olaba nti omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu avudde mu mbeera n'agamba nti owaaye kankangule ku ddoboozi, bwe nnaagoba ku bakulembeze abandi ku lusegere, ate n'oli eyandisuubidde okukola ekikolwa kye kimu ayinza okutyamu n'agaana okulya ensimbi y'omuwi w'omusolo. Haji Ssettuba omusomi w'edduwa yagikutuusizzaako. Haji Ssettuba omusanga ku ssimu eri 0703 31 39 25. Bw'omukubirako n'omubuulira ensonga yo, agenda kukusomera ku dduwa ze, tojja kusigala kye kimu. Agagadde naffe ekintu kye twakoleranga ddala obulungi, jajja ensonga gye yawanga nti omuti buli ogukwata ennyo ne guteekako amatabi agasakaatidde gukuumira emisota awaka, naye ekiseera ky'enkuba bwe kyatuukanga, omutuba guli nga guddamu ne gutojjera ne guteekako amatabi amalala amanene agasinga ne ku gali ge twatema. Era jjajja n'atulagira nti muddeeyo muteme, naffe ne tukola ekyo. Ekiseera kyatuuka nga jjajja alaba ebyokutuwuuba ku muti bimumenyera bwereere, kubanga ekigendererwa kye kyali kya muti butasakaatira, kubanga buli kyasakaatiranga nga kikuumira emisota awaka, naye ng'alaba ge tutemako mu misana, mu musana, mu sizoni y'omusana, ate ge gadda nga gasingako n'amaanyi mu sizoni y'enkuba, nti mwatemanga ettabi limu mu sizoni y'omusana, naye omuti ogwo enkuba oluvannyuma lw'okugutonnyako bwe guba gukomyawo omuti gumu gwe mwatemako, gidda emiti ebiri. Baddaaki jjajja n'agamba, mumanyi, omuti guno tuguggirewo ddala nga tusinziira ku nkolokolo zaagwo oba emirandira gyagwo. Kakati olunaku olwaleero, Munnayuganda ggwe oba nze, tutunuulidde Museveni ng'ekizibu kya Uganda, naye tulemeddwa okumanya baani abawa Museveni support okutufutubbalako. Museveni kyekizibu kya Uganda, nzikiriza, naye ate waliwo ekizibu ekikuumiddewo ekizibu, ate ng'ekizibu ekikuumirawo ekizibu kyekiba ekizibu okusinga ekizibu. Omuntu yenna anajjawo omumpembe Yoweri Kaguta Museveni, olina kusooka kumwetoolola baani baakolagana nabo, kubanga abo baakolagana nabo baamummwe. Era bakuwa essuubi nti enkya ŋŋenda, ziringa ng'embazzi ezikugamba nti omuti ogwo enkya ŋŋenda gutemawo, naye ate ng'ekyamazima bye bigimusa ebikuumirawo omuti ogwo. Kaakati tosobola kuggyawo Museveni nga tonnanoonya bigimusa bikuumirawo omuti ogwo, lwakubanga kyannaku nnyo nti ebigimusa ebikuumirawo omuti ogwo ate baabikuguzanga eddagala erigenda okukaza omutwe ogwo. Kakati oluvannyuma lw'okukizuula nti byembadde nkozesa ng'eddagala erigenda okukaza omuti gw'omutuba ate bye bigimusa ebikuumirawo omuti gw'omutuba, kansooke nsaanyewo oba nzijewo bino lye mbadde mpita ng'eddagala erigenda okukaza omuti gw'omutuba ng'ate nga bye bigimusa ebikuumirawo omutuba. Omutuba gujja kukala gwokka kubanga gujja kuba tegukyafuna bigimusa bulijjo ogubadde nga bigukuumirawo. Bano abasajja tebabeerangako mu byabufuzi bya kununula Uganda. Bano abasajja tebabeerangako mu byabufuzi bigatta ku Uganda. Bano abasajja tebabeerangako mu byabufuzi bya kubbulula Uganda. Bano abasajja babadde mu byabufuzi bya kununula nsawo zaabwe. Bano abasajja babadde mu byabufuzi bakugatta ku nsawo zaabwe. Bano abasajja babadde mu byabufuzi ebyokubbulula ensawo zaabwe. Si nsonga oba Uganda esigaddeyo wansi mu nnyanga, aziro nga azibba ensawo zaabwe zivuddeyo wansi mu nnyanga, zibbuluddwa nga tebaagala kumanya kintu kirala kyonna. Abasajja bano njagala mbakusensulire, w'onaaviira ku vidiyo eno okakase nti be bamu ku bizibu Uganda by'erina. Buuza lwaki abasajja bano oba akabinja k'abasajja bano akaagala okusaanyawo National Unity Platform ne His Excellence Bobi Wine. Obadde okimanyi nti ke kabinja ke kamu akasaanyawo ekibiina kye bayita Nkobazambogo ekyali wansi w'Obwakabaka bwa Buganda? Obadde okimanyi nti ke kabinja ke kamu akasaanyawo ekibiina kye bayitanga Bbangawa ekyali nga wansi w'Obwakabaka bwa Buganda? Wali osseekaawo ne weefumiitiriza nti lwaki Nkobazambogo ne Bbangawa byalinga bisaale nnyo mu byobufuzi bya Uganda eyawamu, so nga ate oba wadde nga byalinga wansi w'Obwakabaka bwa Buganda? Bbangawa n'Enkobazambogo nsobola okugatwala ng'amatendekero oba amagunjuliro oba amateekeroteekero agaateekateekanga bannabyabufuzi naddala abavubuka ku mutendera gwa mwoyo gwa ggwanga. Era bannabyabufuzi abaayitanga mu Nkobazambogo oba Bbangawa baabeeranga ba muzinzi nnyo, baabeeranga ba muwendo nnyo, baabeeranga ba nkizo nnyo ebiseera ebyo, nga tebatambulira ku kintu lubuto lwange, ng'era si kye bakulembeza, nga bakulembeza nnyo eggwanga. Era abatuuze b'e Uganda baabalinangamu nnyo essuubi nti oyo omwana gwe mulaba atudde mu ntebe eri yayita mu Nkobazambogo, teweekanga ng'agendedde ddala ku ntebe esooka kubanga yateekebwateekebwa bulungi. Nkobazambogo ne Bbangawa nsobola ogiyitanga nassale bbeedi mwe baabikkiranga ensigo, bwe baalabangamu ezimeruse ne balyoka bazisimbuliza okuzitwala mu byobufuzi bya Uganda ebyawamu. Naye wali ozzeekaawo ne weebuuza lwaki Bbangawa n'Enkobazambogo byasaanyizibwawo? Era oba ggwe bw'ofumiitiriza muli munda mu ggwe, Bbangawa n'Enkobazambogo byali bigattako ku byobufuzi by'oludda oluvuganya? Ansa eri nti yes. Bwe biba nga byali bigattako, gwe sooka weebuuze lwaki byaggyibwawo. Mulaalo wa ngeri ki agenda mu kisibo ky'ente omuli ezikamizza, omuli ezitakyakamwa, omuli ezisaatawadde, n'alondamu ente engimu, ente engimu gye bayita lugaaju ekyava amata amangi ennyo, n'agamba eno gye ŋŋenda okusala ngirye essupu? Kitegeeza nti omulaalo oyo waliwo nnannyini faamu omulala bwe bavuganya ne nnannyini faamu eno akozesezza omulaalo okusaanyaawo faamu eno, oba ali mu kukozesa omulaalo okusaanyaawo faamu eno. Waalisoose ne weebuuza lwaki Nkobazambogo ne Bbangawa byaggyibwawo, era byaggyibwawo ku mulembe gwani? Ow'embuga oluvannyuma lw'okukwasibwa Ddamula, ekintu kye yasookerako kyali kya kusaanyaawo Nkobazambogo, kyali kya kusaanyaawo Bbangawa. Era okuva ow'embuga lwe yakwasibwa Ddamula, saddamu kuwulira ku kigambo Nkobazambogo yadde ekigambo Bbangawa. Era ne bannamboozi abaali bakitembeeta babbeti bakireke baagoba ku rediyo ya Buganda CBS. Baagoba ku TV ya Buganda BBS. TV ya Buganda BBS ne radio ya Buganda CBS kuliko babwanika aboogerera mu kigambo dialogue. Dialogue etegeeza kuteesa ku ngabano. Owange olya nnyo nange mmansulizaako, owange olya nnyo nange mmansulizaako. Temulaba nti waliwo abantu abakyalimu obumulu nga bagenda mu masabo oba abasamize nga n'okusaddaaka basaddaaka, abasinza Sitaani? Naye Mukama Katonda tayitangako Sitaani kutuula naye ku mmeeza emu nti tuteese tulabe we tugenda okugabana obwakabaka, lwa nsonga yamanyi obubwe butuufu buno obwono ayina kulwanyisa bulwanyise. Kakati gwe mbuulira, lwaki abaali abasaala ennyo mu kubunyisa enjiri ya Nkoba za Mbogo, mu kubunyisa enjiri ya Bbangawa, baagobwa ku mikutu kwe baali bagibunyisiriza ne baleetawo abakulembeze ekigambo tuteese ne Sitaani? Kitegeeza nti omumpembe Yoweri Kaguta Museveni ayina akasente kangi ke yayiwa mu pulojekiti y'okusaanyawo Nkoba za Mbogo n'ebbanga, lwa nsonga giri gyalinga emizimu gy'otalina w'osanga nti ogirwanyise, nga bw'olaba FDC, nga bw'olaba DP, nga bw'olaba JEEMA, nga bw'olaba Conservative Party n'ebibiina ebirala ebyaliwo mu Uganda ebiseera ebyo byali bikubika nga Museveni amanyi waabisanga. Naye nga yo bbanga bw'eba etendeka abaana ba Uganda eyawamu, ebatendekera mu kigambo kwagala Buganda nakwagala nnyo Kabaka, naye nga yeerimbikangamu kyerimbike, lwa nsonga nti mu be baatendekanga okwagala ennyo Kabaka n'okwagala Buganda wasangamu bamugisha, wasangangamu bookuddi. Museveni n'akwata ssente nnyingi nnyo okusaanyawo Nkoba za Mbogo n'Ebbangawa. Bwe kiba nga Museveni si ye yasaanyawo Nkoba za Mbogo n'Ebbangawa, mbuulira Ssaabasajja Kabaka bw'atandika okusaanyaawo Enkoba za Mbogo n'Ebbanga ng'ate bannabyabufuzi abaalimu ensa oba omuzinzi n'abantu be batunuulidde baalinga bayise mu Nkoba za Mbogo n'Ebbanga. Ggwe kyogamba Ssaabasajja Kabaka asobola okutema ettooke lya Nakitembe erikyassa amatooke agatundibwa okuzaama oba agali ku katale? Asobola? Mujjukire emabegako Museveni alina statement gye yakola n'agamba nti ŋŋenda kusaanyawo gurupu ya Kyagulanyi, era bwe tunaatuukira mu mwaka gwa 2026 NRM egenda kuba yeegiriisa ng'ekigotta nga tekyalina opposition. Olowooza Museveni yali atamidde okwogera ebigambo ebyo? Olowooza yali anywedde mwenge oba olowooza nti obwongo bwe bukyuseeko? Nedda, yali konko sure nti agenda kusaanyawo gurupu ya Kyagulanyi, kubanga be yali agiwendulidde be babamusaanyizaawo Bbangawa n'Enkoba za Mbogo. Era bwe weegendereza ennyo emabegako nabagamba nti bano abasajja balwanye nnyo People Power emiriwe NUP, NUP emire People Power, kubanga NUP erabika omanyi w'ogisanga, naye People Power gwalinga ng'omuzimu gw'otamanyi w'ogusanga kugulwanyisa. Naye ne basanga ne Kyagulanyi mugezi nnyo, n'addira NUP n'agiyingiza People Power. Ng'era bw'olaba Buganda bwe institution erabika nti esangibwa Mmengo, nga wansi waayo eri yayinayo ekibiina kyayo oba ebibiina byayo Bangawa n'Enkoba za Mbogo. Museveni n'amanya nti bw'omala okukuba Bangawa n'Enkoba za Mbogo, automatically Buganda oba ogimaze amaanyi, kubanga Bangawa n'Enkoba za Mbogo mwe mwavanga abantu ab'omuzinzi aboogera ku bigambo nga federal. Buganda mugiwe federal n'ebitundu ebirala mubiwe federal yaayo. Katikkiro bamuganye okugenda ebugerere nga Nkoba za Mbogo yeetandika. Liri lyalinga ejje erikuuma Buganda bweppo ne Uganda, nga bw'omala okulisaanyawo automatically ne Buganda obeera omaze okugirinnya ku nfeete oba obeera omaze okuzibetenta omutwe. Kakati omuntu yenna yalaba ng'okusaanyawo NUP automatically ne omuntu yenna yalaba ng'okusaanyawo NUP automatically ne